Ene wa mama fulawa kwa sane jeno muhozi kaine lugabate mulowoza teka wede muda mama fulawa umumuagu ze mnegule tobu zebu mkwano. Echiriwo ngenda kubedanga tenga kuwate ye jeno muhozi omanyi wikeno yona. Jeno wafa wada tutuwala kagudeyo mkwana wada tutuwala ganya kakati munange Alex Waiswa amuwa debibye video anjiri na masawo. Na yenga abuluganda ro mgenzi tamale mirundi munange bagenze wakatikiro nebeto onda hebivudeyo ngida kubira ngatembi kuwa ate ye junior banange junior ya tugambe mpisa taline radala chitofu munange ya debali babaderi nga beto onda junior abadeno nga yayo gera bibye ngenda kuga kuwa mubujuvu ate kwa sane chiriwo ewa mwami samu kutesa habambi sibirunji ate kwa sane temu eridi mkwe yongira mugwanga liatu Uganda ku SC News UG kuoli kansubire nti mulibulunji Mujie baliko jona jemu kwa saganyeyo ata naba kubiranga o subscribinga. Mkwano subscribinga ka notification bell okateke ko video zizino zibirenga ate munange zikutuka ko mubude. Shei ashirafu walio kubiranga kusomere duwa mubizibwe bienja ulo enamba ye kuskrinyo awo weri. Mkubireko haja kubiranga te hobula muhabu kutereleza ni duwa. Kankutandikira obuterevu era nga nkutandise n'abooluganda lw'omugenzi Tamale Mirundi nga bakulembeddwamu mukulu wa Mirundi omwami Sally John Ssembuya kwosa ne namwandu w'omugenzi kwosa n'abooluganda abalala bano munnange honako olwaleero beetadde mu ddene yogayoga paka wa Katikkiro ng'ekibatutte kubeera nga tebeetonda. Orebyo ebigambo omugenzi Tamale Mirundi bye yayogera ku Bwakabaka bwa Buganda kwosa n'okwogera ku Katikkiro wa Buganda hata kwosa n'okwogera ku Ssaabasajja Kabaka kakati ekibadde kibatutte kwe kubeera nga tebeetonda era ng'olutuuse eri munnange beetonze omanyi omuntu we yeetonda akola ki asonyiyibwa kakati ow'ekitiibwa Katikkiro bw'ati abasonyiye era ng'ow'ekitiibwa Katikkiro awo wennyini w'asinzidde n'abeera ng'atalabula bantu bonna abakozesa omutima mbagano okugukozesa obulungi era bwato nabategeeza nti osobola okwogera by'oyagala essaawa ya leero naye ate mu maaso eyo ne bikukosa mu ngeri emu oba endala. Oluvannyuma lw'okwetonda bwe batyo bafunyemuko akaseera k'ebifaananyi era nga bwe batyo bwe balabise munnange bambi basazeewo beetonde. Jjukira mu kuziika omugenzi bagamba bajja kukola ki kwesitula bagende wa Katikkiro bakole ki babere nga tebeetonda ku lwa muganda waabwe omugenzi kati mukama akatusaba ate hayongere okumuwa ekiwummulo ky'emirembe. Kaakati pulaani demulekwa yatugamba empisa talina. Mukwano buli lukya ayongera tukakasa pulaani demulekwa kino kyagambye abayisitudde ne bagende wa Katikkiro okwetonda wuno atenze nkwongereyo kati Katikkiro bw'otansonyiwa neefuniramu wa okunsonyiwako n'obutansonyiwa nfuniramu wa ssebo Katikkiro yebo wawala na tatange yali akoze eki ng'oggyeko kugamba mazima kati wanya nene tondere mayiga mbo because tatanga yamugamanga amazima tichija kusoboka so nkulisayo mwena abetonze mwebale nemba demba mbawa magezi nti obudde mwandi bumaze mwebaza ababa yamba. Naye nga wenkuleeta ku side wano omwami Deputy Speaker Thomas Tayebwa alina kyakakasa wano baddiya ate tweyongereyo. Whatever decision is made in Parliament, we own it as leadership. So kindly don't put it on staff. Put it on the Speaker, put it on the Deputy Speaker, put it on the Commission. We own it. Okay? So in case one has judged our decisions to be incompetent, where we shall incompetent read you for some time until 2026. Yeah. If one is considering us incompetent, if we are incompetent, unfortunately you're with us up to 2026. Yeah. Yeah. Okay. No. Honorable Seungu, no. Please. We shall competently read you.
Wenkuleta kusaidi ezeno yonga nkujeyo etemu liye yonge demogwanga liatu Uganda kumpi buluna kumbalete da wanina maulile gaba ntubeba temude. Atemu nange polisi tena wakuvayo kutuga ambako ntuba munange ya temudo weji ndiba mkute. Obe ya temude abafumbo wenabalete dejo baba mkute. Kakati munango naku oregjo echiro era. Abantu abatanne bakutegeerekeka baalumbye namukadde amanyiddwa nga Lidia Nandome w'emyaka 65 ingono mutuuze ku kyalo Bukyera ekisangibwa mu disitulikiti y'e Budaka baamulumbye mu maka ge ne bamutta era nga poliisi mu kaseera kano era nga bulijjo yatandise dda okunoonyereza abasse omukyala ono okwosa n'ekigendererwa kyabwe ekifaananyi kibawadde kubanga bambi kyesittaza naye nga kitalo nnyo omukadde mukama akatusaba ateehamu omuze mirembe. Wenkuleeta eluyi waneyonga nkujeyo ewa eyaliko Minister wa Foreign Affairs Sam Kuteesa munnange ate naye atandise okweraliikiriza abantu ng'omukyala Rebecca Kadaga bwali mutweraliikiriza munnange ennaku eziyise emabega ku birthday ya jajja mwami ingaweza emyaka 80 jajja mwami birthday jukira twajivamo kakati omukulu ono Sam Kuteesa yalabikako ku birthday era nga gwe mulundi gwe yalabikako mu public okuva lwe yava mu office ye mu mwaka gwa 2020 mu gumu. Kakati twazzemu okumulaba ng'ali ku mazaalibwa ga jajja mwami naye kino ekifaananyi nga munenenenneko ekyo ekifaananyi kya 2021 kati kino ekifaananyi ekirala ng'akoze kya 2024 ate munnange omukulu bwato bwakola ki bwato bwafaanana era ng'endabika ye munnange nayo ereesewo ebibuuzo bingi ng'era ebibuuzo abantu bye bali mu kwebuuza ku mukyala Rebecca Kadaga kakati munnange mu myaka esatu okuva 2021 kati 2024 bwati bwafaananye munnange ebbanga lya myaka esatu okubeera ng'ate bwati bwafaanana yenna yakoga kyonna kyekiri mukama y'amanyi nenga abantu bakaddiwa kituufu naye ate akageri kekiri nti akozeemuko ate munnange osanga awo abantu batandikidde okwebuuliza nti ki ekigenda mu maaso kakati munnange eyonga nkujjeyo katuddeene wa Mama Flower. Mama Flower yekozeeko olugambo ye video najiba wadde dda emisana awo nga Mama Flower tutegeeza nga we baamukwata kwata dda simanyanga buli kituli ekiri ku mubiri gwe ne babeera nga tebakola ki nga baki mukitegedde buli kituli ekiri ku mubiri gwe ye yabyogedde ng'agamba nti abannuupu be bakimukola kakati munnange oluvannyuma lw'okwogera ebyo byonna mukwano bamusabye yeesonyiwe ekibiina kya NUP oba si kyo akatambi bagenda kukola ki bagenda kukatuwa akatambi ak'obuseegu embuno bagenda katuwa wabate yeesonyiye ekibiina kya nnuupu kubanga ate okuvaayo n'agamba nti abannuupu simanyanga baamukwatakwata ne bamufumita buli mu kituli kyonna kyonna ekimuli ku mubiri ekyo ekintu kinene nnyo kakati bamugambye yeesonyiwe ekibiina kyaki ekibiina kya NUP wabata kyesonyiye mbuna akatambi bagenda kukata naye bane Mama Flower bebiri eyo kusaidiye munnange kakati ndowooza sawa yonna tuba tulinda katambi singa abaddamu okwogera ku kibiina kya NUP naye era ajja kuddamu kubanga era si gwe gusoose nga bamugamba nti weesonyiwe ekibiina kya NUP ye yagamba dda tajja kubeesonyiwa bwate bwe yagamba naye nga awo wetuli ewa Mama Flower mu bufunze akatambi bagambye bagenda kata byebiri eluye yonenga wenkuleeta ku saidi ezeeno ate munnange kansooke nkuwe ku kakono wano kakono bannange yagenze n'akaabira ku live omusajja wattu bambi oba kiki video yino ate tweyongereyo ne Alex Waiswa Kali vudanya njogera ku bintu byange. Lwaki muli amazima manga akaba. Sola muyamba. Aleta zo muyamba. Sisobola. Yangu bitega sala nini kwa lunge. Tano wezi tika siji na maji. My mama. Please come make up. Let's make sure you gain. Nasijina.
nga sinya moto gwe sobola kukubira simu chanumye nga ginya ibisango jange ndi nebe zibu byange we are summer na sasi bakubatu because na janze ka siwesi bako na sasi bakubatu Eyo nga nkujjeyo ngenda kubeera ng'ate nkusibula ne Alex Waiswa wano ng'ate abeerako ne kyagamba Jeno Muhoozi Kainerugaba anti Jeno yatugambye yatagenda kudda tagenda kujja kwesimbawo kubwa presidenti mu 2021 atenga ba PLU babadde bapushinga ekintu inga ng'enjiri yo bajitwalaganya enjiri yo bajitukubye ge mazima wano ku social media enjiri etambudde ya PLU wonna wonna enjiri nga bajitambuza mbitibwa ebyekitalo kakati munnange yagenze n'akabatema n'abagamba ye ebyo si byaliko n'agamba taata we yabeera ajja mu 2026 ayesimbewo neera akalulu akawangule atuvuge kakati awo munnange ekisanja ekinaddako awo nno Jeno Muhoozi alyokajje bwatyo we yabyogedde wali ku Twitter manyanga ku X na ye Alex Waiswa wa mufumbiro wano amwano kudde bwate video yino zekamba sibulira wano bye bye for now Banani ne mayumba amasomero nabadukanya apartments ezenjawulo okoyo kulaga ne septic tanks ezetago kudabirizibwa buli kaseera atenga zitwale kifo kinene tukufunidde ekyokuddibwamu yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola egende wafunda na wagazi mu ntobazi ne ku lukalu eyokozesa akasente katono wogeraganya ne septic tanks endala atenga mwana to size zine ezijjula eno yesengejja yokka nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440 yeffe ba Enric Contractors iyo project imekwama msajja huu imekwama project ameondoka asinzira ku mitimbagano kwereko yatandikira kutoinza tandika bintu byabuvunanyizibwa na birthday party Atechi nsubira mugeno. Nego inzo kubango yagala ya ukulemeza mutakana kuza mazalibwa ati wanga de nyunga tenacho. Mubwanga azibunga temuli mu buwereza. Anti okuzalibwa kwe kusoka ne tuza kubwereza. Anti chendiko atengo kuza ga 5. Nyaka 5 obubaddewa. Nti bakwanjule mbantu nga goli kulya pira okwa bantu mabalumi enjala. It was a wrong move. Kenjagere mu byonna mu statement. Okategede. Balumi abantu enjala emyaka 4. Baba gabule ku birthday yo watano. Era baba ntubaliye bakute baba gale nyo. Waiso olengerira. Wekoze bwiti gut. Otegede kutu. Project mekwama ate liendala. Iye mekwama. Ate bonna bali mu abafere. Bonna batya. Bwe batu kane ku gashumbo kuba ne kiba mu ate bamu wabawa muganda obwala disi. Konsandi yange weri waiswa. Iyo project mbofu sana. Na gamba anti nalikuwa no program. Nenga anti baliba feri. Anti nze chasi nzo kumku. Nenga anti oku vili gulaba o mtu ye nanga laina hapu. Na kubulida. Anti nze chasi nzo kumku atako waiswa. Chichoku banti Jeno. Yabudi unakula statement na gamba anti civilian. Atali musirikale. Obama polisi tasobla kule mbira. Uganda. Ninga atikati. Musajo wangi waiswa. Umsajja gwatembe ita civilian nato just babusoma bali yabusoma nabo mala bali yabusoma nabo mala dinda kukade mweko ntio bali yabusoma nabo mala ibi bigambo byogerebwa abantu abatala bawala oli agena mu training tyasoma bugabi yabisoma no bisoma yali ya myaka emeka ya tasi ataina record ya kusinga mu kibina wabaya fuko omujasi bachaloza ntabaze basinga mbira tebasoa kufuka ebyo mbozi kitawe yafuko omujasi amala gena kusomera okunyumiriza mbute mate sina mujasi boba tem mujasi wao ani amani ani amani ngo mujasi yaingira majenga mukubi wa migo amajia gaingira nga wachiboko
gwataweza atano miaka wabitegeri utiyo. Ati mte magala babu lida mazima. He joined as an LDU. Operation nje yakola KLM je bageza ko kuwamba Miriam Mutagamba. Sima Miriam Mutagamba chali mlamu. Eh? Mm? Miriam Mutagamba chali mlamu bayafu. Mhm. Tetu chikakase wabanyali. Miriam Mutagamba. Mm. Aba uliza anti kubanga ndo program fete twetegeka. Tujja kumkwatula we bidii. Yes. Bawamba honorable Miriam Mutagamba nga nije jodonga chali minister. Najiba nyumize mbozi. Najira mwelikopito kutasa nenga tewali chiliwo. Stage managed. Ulala agendo kuba gendo kuluma mu operation Lightning Thunder Congo nti banonya koni nanda we yatebazi sangawo. Ezo operation ye yali azikulembede. Ate bibage ndo operation byonna operation shuja zonna akubulire success story majiji ataddeo. Okujja ko tiye mwenyini nyini na nyini yebo yakeda kumacha na mganti amugobye mu maji. Era kati eno jali bamuleta kumumuza na kujawo yi project emekwama. Ukulwana ne Kyagulanyi bakulowooza nti kwa kuwanyisiganya kuba kikibasumbuwa basooka ne bamuleeta nga bamuleese nga bagamba nti abavubuka babeere waakiri nga bali kumpi n'abafaanana nti muvubuka munnaabwe kwe kuleeta iyo project nga ne expenditure ku bantu abalala mu kulwanagana ne Kyagulanyi Robert Ssentamu esusse omwana n'agamba nti akanyambale kubanga bwe babadde bateekateeka ye jjajja yakaddiya buli omu. Na mama ya bakadia, bakatega ya bafa, ba mayombo tebaliwo, ba aronda bagenzi, bakaihula basibe. Nti, na anafuya buli omu na manya, nti abobo na babadeba inzo kutuwa lobu inza. Besi ya mazoku muka dia, tabalalaba guze. Nga promise you, na jiba inamu abantu wibaloza, nta wibaba inzo kwa bakulembeze babu. Ya bateka damu nsao, katina jafu nechizibu. Umuyaye nafubu tuka, jiafubu tuka. Na Uganda bamusaze ke mviri ze yali yekwekamu amazo kwekwekamu mu mviri bamugambe zisaleko Sipuliani Lwanga Mugase muchache mbage ntukuvu kati myaka kumpi jejijo ngo muteketeko wabantu ngaye batekateka David kakati eyo interruption eyakati kubanga yamanya nti omwana tajja kusobola kuwangula bali balala. Abalala ne bafa abalala ne babakadia kuba Museveni bwagenze okukkiriza nti kati awezeze 8 mwana aina 5 beyaja nabo bali mu 7-5 amaite bayinza competinga naye kubanga instruments ezisinga of power wadabadde tebaze executing abulungi omwana yabadde azina naye ate insecurity gye bayina mu nyumba nti obunafuba omwana babulaba nti bwe bakwata omwana ne bamukwasa Kyagulanyi oba ku makyo oba kiro bamisana biwobe. Hey, biwobe uwa. Una, kubane mmaje Kyagulanyi batekamu, bakubamu akalulu nga inamu 75% nga vuganya no ya gama nti aga kule mbeda. Mmaje? Hey. Toma hiti mamuhoza abo bali takone nga toza chunguli. Chunguli ze zero. Nga zonaza mgulugumu. Ne uniform nga tetu ukangeli nga na ya chunguli. Nga babide tedi maje? Hey. Ama maje tibamuli yu wadi. Chunguli? Hey. Hei chake nga tunga za chunguli nembu za maje. Kati. Kati hawa maje. Mbona huwa lizi. Hawa sirikali nga banazambara batu yanga wa magulugani. Ati ye. Ndiyo imuna ye. Wakwati mwetube na wanetogele vitu. Hama tubalo uzanti waiswa. It is on record in procurement. Hmm? Gwegendo buzi. Naleta wokitoki nga za bufaransa. Oti? Oti? Na agenda nebaleta wokitoki. Mbizo kogele lako. Nazogera lufaransa. Logo ledi yokoro. Hey. Ledi yokoro zo yisotu kutu. Woki toki. Ngaza lufaransa. Hey. Neva genda. Neva ronda procurement. Neva genda mwesta. Neva genda abantu wa bagenda Somalia. Neva tuwa laba antube wawe kuchara. Neva fumba chai inti wa jasi. Neva rumba kampiona. Neva jukuma. Neva jova running. Pino vien jokere viva deo. Hey. Chochido. Naga matasolo kurumba Kenya. Mwiki ezi. Bidi. Neva mujawo. Niwa mugoba kumulimu. Kakati waje nunga afuse jobless. Na tena afukira ye chiziwenu. Kubanga yaja na ye maraudi nga buli ambulimu. Fere ye na. Katine wama boda boda. Ngo yagala kuba musologu wa boda. Ngo yagala kunyagulu labantu. Ngo ino mutima umubio teka kwa muhozi masu. Kubaka bade katiba.
akaba yayi kwaba yayi mchibuka baso mama angu yungwaze katinga yungogo bala baze yulio mwana avuderi mubibie taina cha ina cha manyi azembo yagala katinae kwa atakatiba mmanye katinga uli akole chikolo bero mweye kweka gomanyi ba investor bebatu teko sente zabo omanyi ba investor bebatu teko sente zabo nga cover up ya maje eva oyo le moto kwa zidi mchibuga mzida bazi tambula bezi ziduka bayaye bazilimu bali mukutegula ba investor nenga bali covered lwansongeji bali ku presidential bid project emekwama china janenga ati yo project emekwama inene tulabula na bayaye tubagamba bayaye muvemo yo project egenda kukute milimu jamwe waliko kenjaga demu kogambye nti bwe yayogira ibya Kenya bamugoba ku mulimi kitegeza akanga vulwa naye akanga vulwa nti yamugoba eh azale kibya kiwongerera hato na koloti bumugoba ku mulimo bato mukanga budde nate na muza na muwabiona kubanga gobate katika bobajira ne bagenda ko ne uwumuko waulira nga bayombagana lutalo lwali wakati walu abogo na ye twaluulira tuwaulia utaro abalunji abatuuliriza era abatulaba olunako olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Asraf Dembe sebo sanyisa okubalaba amanya agange yize Sheikh Asraf Dembe akola ku bizibu byenjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bwe badde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge ngali wala maneta ase enamba yange yenu eri 07 0 5 3 7 1 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ngolina ebizibu viza zibuze amakaga kolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpereza ekifaananyi kyo n'amannyago ebyo byokka bijja kumala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.